Oli ku There Is Still Hope channel y'essuubi. Kale nyongera okwalamusa yonna gye musinzira okuba nga ate mutulaba guno mukutula gwita There Is Still Hope. Tulina TV ne testimony Mukama tukwebaza okubanga otukumye nga tukyali balamu. Kitibwa kiba kikyo n'amatendo. Mwoyo mutukuvu ofuge mu bulamu bwaffe okuyita mu Kristo Yesu omwana wa Katonda abeera omulamu na buli atulaba naddamu nti amiina era amiina ddala. Kale olunaku olwaleero nja tulabe ebintu ebibaawo naddala mu nsi ey'omwoyo kasita oyambala olugoye oluliko akawanga skull. Zino engoye nnyingi tuzigula, tuzigulidde abaana naffe tuzirina tuzambala, ziri mu mayumba gaffe ziteevuunya. Okitegedde? Naye wali otuddakaawo n'oweebuuza kiki kye kitegeeza mu nsi ey'omwoyo kasita nyambala olugoye oluliko akawanga, ye akawanga ako mu nsi ey'omwoyo kategeeza ki? Pawulo yatugamba ebintu byonna birungi n'ebintu byonna tebigasa eri gwe omwana wa Katonda. Waliwo nga ye omulala akawanga olugoye oluliko akawanga tekirina buzibu. Naye kale ate gwe kasita wava mu kizikiza n'odda mu kitangaala waliwo ebimu ng'olina obbireka nga tebikwatagana newa gy'oli. Kati njagala okitegeere nti ekintu kyonna ky'oteeka ku mubiri gwo oba ky'oyambala kikosa kinene nnyo ku buyinza bwo obw'omwoyo. Simanyi bwa statement eyo gitegedde oba ngireete mu Luzungu. Whatever your body, whatever covers your body affects your spiritual authority. Nga tonaba kumala gambala sooka omanye kiki oyambala. Kubanga omubiri gwo yeekalo y'omwoyo omutukuvu. Kati ky'oyambadde okibeerako akabonero ng'ate kalanga bya kizikiza, kitegeeza omwoyo tabaawo aba agenda. Kati omwoyo waagenda oba tolina buyinza kubanga obuyinza buli mu mwoyo omutukuvu. Era bangi twekalakasa mu kusaba ne tugoba emizimu naye ng'obuyinza tetubulina. Kubanga oyo asobola obutwazikako ne tubukozesa aba agenze okusinzira bye twambadde oba bye tukozesa. So engoye zisitula tetuyita atmosphere okubeerawo. Si lugoye bugoye olwo lw'oyambadde, wabula olugoye lw'oyambadde lulina okubeerawo kwe lusitudde. Kakati engoye zonna eziriko obuwanga zisitula okubeerawo kw'ekizikiza, demonic atmosphere. Njagala owulize bulungi muzadde tonnabagulira mwana ngoye osaba n'osaba n'ebintu bigaana ekyotewaka kyazikira naye ng'ate olina ebyoto bya sitaani mu nnyumba ng'olowooza lugoye bugoye naye ng'ate ekintu kirala that is an altar, ekyo nakyo kyoto kiri awo kyaka okwata sente zo n'olwala n'ogula naye nga tomanyi kyoguze. Kitegedde? Kakati obutamanya bukostinga. Ignorance costs your peace. Obutamanya buno kasa weetwalira mu kuba nti nze simanyi, saagala manya, saabitegeera, ogenda kufuuka musibe. Okitegedde? Kakati bw'ofuuka omusibe olw'obutamanya, okuddayo okubeera ow'eddembe omutango gulina okuba ng'ate gutoolebwa. So obutamanya butuleetera okuba ng'ate tusisinkana emitango gye tutabadde kusisinkana. Kubanga waliwo nga gwe weetutte mu buwande naye ng'okimanyi n'ogamba n'ogenda mu buwande. Kakati okuvaayo it's not automatic. Waliwo omutango gw'olina okusisinkana okusinza Katonda kyajja okugamba oba kusiiba oba kusaba oba kola ki okusinzira ku level Katonda kyageno. So obutamanya bukositinga eddembe lyo, obutamanya bukositinga amafuta g'olina, obutamanya bukositinga breakthrough.
wetwalira mu butamanya tisaagala kumanya tebinkwatako saategeera kigenda kukosa ebintu bisatu okubotolako amafuta g'olina ate n'eddembe lyo mu Kristo. Teri muntu nga waddembe mu Kristo ng'atambulira mu ignorance. Wa ignorance mu Luganda oba bwe butamanya. Lack of knowledge. So buli tuna kanisa oba ng'omukkiriza buli w'onootambulira mu butamanya bintu bisatu byo okubikwatako ojja kufunvubira eddembe mu Kristo, amafuta n'okubotola. Naye ng'ate engoye ze tugula oba ze twambala zisobola okukosa eddembe lyo, zisobola okukosa amafuta g'olina, zisobola okukosa okubotola. Bw'enjogera okubotola waliyo okw'omwoyo, okw'ebyenfuna n'ebintu ki ebirala. Kati olina otegeera nti knowledge is power. Okumanya maanyi. Buli woba nga olina okumanya ku kintu oba okirinako amaanyi. Buli womanya nti kano akabonero ak'akawanga si kalungi kati oba okafunyeeko amaanyi. Era omulabe talina ngeri gy'ayinza kukozesa kabonero ako obaako kyakukola kuba oba ojjudde okutegeera okumanya. Kati sitaani kyakozesa. Sitaani ekkanisa gyereetedde okubanga terina kumanya. So, but obedience is protection. Ako kakulu okumanya maanyi naye ate obugonvu oba obwetwaze, obedience, okugonda bukuumi. Wadde okimanyi nti ebintu ebimu bye twesanze mu matigga mu bulabe tetwagondera ddoboozi lya Katonda lyatugamba. Buli w'ojeema Katonda kyagambye oba weggyeko obukuumi. Okugondera Katonda bukuumi. Katonda akugamba kola kino n'ogonda n'akulekawo. Aba alina okuba nga akuteeka wansi w'ebiwawaatiro bye. Naye buli we tujeema nga twesonyiwa, kati sitaani akukuba nga teri wadde avaayo kukulwanira. Manye mukyaki tubeera Mukama mpa obukumi, teekako obukumi Mukama nga ngenda mu lugendo luno, nteekako obukumi Mukama nga nkola kino, bizinensi yange giwa obukuumi, abaana bange bawa obukumi. It's good okusaba saalawo zityo. Naye kibuuzo, oli mugonvu, oli mwetwaze, owuliriza Katonda kyakugamba? Kuba obukuumi buva mu kuwulira na kugondera Katonda kyakugamba. Naye n'onoosaba obukuumi nga togondera byakugamba, tewali bukuumi. Osegedde, tewali bukuumi. Kati njala tutunuulire ku ngoye ezirina obuwanga, oba t-shirt, oba kintu kyonna, oba bed cover, so long as it is something related to a cloth. Kasita kibaako akawanga n'okikozesa n'okyambala, kiki ekigenda obaawo mu nsi y'omwoyo? Kisookera ddala kikino era nga kyekikulu. Ekintu kyonna ekiriko akawanga, oba kyakunywa oba kyakwambala, mu nsi ey'omwoyo mu Bwakabaka obw'ekizikiza kikiikirira advertising death. Obanga akubiira kufa obulangu, akawanga okamanyi, as a symbol of someone who is dead. Osegera, akawanga tekaba na bulamu. So in simple terms, mwoyo wa kufa. Buli w'oyambala olugoye oluliko akawanga, oba oli kuyita mwoyo wa kufa, oba oli kutambula na mwoyo wa kufa, oba oli kukubira mwoyo wa kufa bulangu. Laba bangi amayumba gaffe tegaggwamu ndwadde. Amayumba tegaggwamu ndwadde kubanga
engoye zetugulidde abaana, engoye eziri mu maka gaffe zijjuddeko obuwanga. Kaakati osuubira otya okubanga endwadde zigwa mu maka go ate nga mwoyo wakufa omwaniriza? Abaana baffe bafuuka bawandwadde. Why? Buwanga. Notukibaganga ekyoto n'ogezaako okkuma ekyoto naye nga kigaanye. Waliwo amaanyi agawakana naawe. Nakugamba zino simbo z'olaba oba buno obubonero ng'obulaba nga obubonero bwa bulijjo, naye mu nsi ey'omwoyo bulina amakulu manene. Babanga abakutaddeko maaka, babanga abakuwadde koodi nti easily gali amaanyi ag'ekizikiza ganguirwa okubanga gakusisenkana, okubanga gaku allocating, okumanya wooli kubanga kyoyambadde kibaako ebanga sigino, akakawanga kabanga sigino mu nsi ey'omwoyo. Segede mu nsi ey'omwoyo kale tosobola kwambala kyoto ogebuliko akawanga ate n'ogamba okuba esitaani, ate n'ogenda olwanyisa emirimu gye tekisoboka, era ogenda kukomekereza ng'olemereddwa. Ogenda mu kyaki ojja kusumagira. Oba olina gy'ogendako eky'obwa Katonda, you'll be discouraged. Kati mbadde nsaba busabi bazadde mmwe nga leero nakudda mutwekalakasa mu kusaba okuttula omenya wala ebintu ebimu nga tulina okukozesa kye tuyise knowledge, because knowledge is power. Kati ate bwe tufuna okumanya okw'obwa Katonda, then we'll be obedient, tugonde. Bwe tunaagonda, Katonda alina full assurance y'obukumi 100%. Katonda mweteefuteefu okukuuma ebitundu 10 ku kinnaakyo. Naye kati ffe abagenda babisala, bwe tujeema kola kino ne tugaana, tokola kino ne tukola, bigenda bisalika. Era kati ennaku zino tusaba nnyo abalokole, naye ne bye tusaba tewali birabikako. Abantu basaba, kankubwe abantu basaba, abantu beewaddeyo, abantu bali committed. Bible kyagamba nti they have zeal for God, but not according to his knowledge. Nti abantu balina okuyaayana okubwa Katonda naye ate tekuli mu magezi ga Katonda. Nti kuno okuyaayana kwe tulina okugeraageranya n'ebyawandiikibwa, okugeraageranya ne Katonda kyayagala tekumaakinga. Naye singa twali tulina okuyaayana nga kuli mu kutegeera okw'obwa Katonda, kanisa yalibadde n'amaanyi. That kanisa enough because the church lacks knowledge. Alita talina kumanya, nedda. Alina okumanya okulimu kwa mwana wa muntu. Kati Bible studies, Bible colleges, buli church eri kusomesa etikira si kibi, oyo twetaaga okola ki. Naye ekibuuzo okumanya okwo kw'ofunye okuyita mu Bible college kuli mu kumanya kwa Katonda. Eyo ziru gy'olina kuyaayana kw'olina okubeera mu Bible college eyo kuli mu kwagala kwa Katonda, kuli mu kutegeera kwa Katonda. Kakali bazadde tugule ebintu bino nga tumanyi. Lwaki guno mulembe mufu gutabuse, abaana tebakyagambikako, abaana batabufu, abaana bakola ebintu manyi ekintu ky'omaze emyaka 4 nga tokiraba omulembe guno sookiraba emirundi 10 in a single day. Obugwenyufu bufuuse obugwenyufu. Abaana tebakyalina kutya kwa Katonda. Why? Bye tubagulira. Omwana ayambadde kyoto, ayambadde kyoto mu ye. Mukakubabuulire zino design ze baleeta tolowooza nti bano abasajja baagala tubeere tulabike bulungi mutunyirire. Bazireeta n'ekigendererwa. So kakati nga ogenda ogulira omwana engoye
nga naawe ogenda okwegulira engoye ng'omuzadde banaye sente zirema ate tutwala mu busibe ojja lugula olugoye olwo anti you don't want knowledge ogambye naye ekifaananyi ekiri ku lugoye olwo si kirungi akawanga kategeeza ki gutula abantu bonna abambala engoye eziriko obuwangwa batunuulire their spiritual life balinga wayezemu ezakuukako olina watandika newalwambala nga talya bikoola ogenda olaba ayitawo omwezi ng'atandise okwegaaya osegera so gali amaanyi agali ku lugoye galina okufuula kiki gaagala so kati twesanze baana ennaku zino bagwa repetitive baana bakozesa ebiragalalagala abaana tebakyatya bazadde baabwe omwana nakola kinene webuuza nti ono omwana kino ekintu kyakoze nga naye kikwewuunyisa because nagambye nti kyoyambala ekibikka omubiri gwo kikosa kinene nnyo kuki ku buyinza bw'omu nsi ey'omwoyo bangi tutambula tetukyalina buyinza ku bye twambala you are advertising devil kubanga engoye zonna eziriko obuwanga kasita ozambala obeera you are advertising death mwoyo wa kufa kubanga kikakiikirira mu nsi ey'omwoyo kufa kati weewuunya ennaku zino nti abantu kimu bibiri omuntu neyeetuga kimu bibiri omuntu neyeesula mu motoka kimu bibiri omuntu neyeesula mu mwala kimu bibiri abantu they are easily kati ennaku zino omuntu okwekola ekikyamu okwetuga tewakyali buzibu bwonna kubanga abantu tebakyali bokka osegede olugoye lwayambadde kasita afunamu ebimusoomooza biti olugoye lunyini amaanyi agaliko nga amagezi agajja gakola ki kwesuula mu mmotoka kwewa obutwa kufa kubanga that is what you are wearing so kana amagezi gabwereere eri abazadde tetubagobye ku ngoye naye ebintu byonna birungi naye tebikasa mwana wa Katonda tosobola kwambala kawanga segede engoye zonna eziriko obuwanga skull ekiikirira kufa era you are nagamba nti abantu bangi bakolera sitaani nga tebamanyi devil has millions of workers who are not aware bangi nga tebamanyi nti bamukolera be bakyasiize mu bwakabaka bwe era abo kasaba muvaako bwakabaka bwe bugwa kuba be basinga okubanga babeera ku finishing line wali ojja kwambala obeere smart obeere ki naye nga kufa mwoyo wa kufa bantu bangi bafudde prematurely osegede kati tosobola kubeera na mwoyo wa kufa n'okola ebintu ebiri successful nedda ekisoboka kati buli kyokola kiba kirina gaana wekigaana otandika okufuna ebirowoozo bikuyitirirako otandika okulowooza kufa nolwo kimanyi ekyo nti buli omwoyo w'okufa ogutambulira kweza engoye tegusobola kukkiriza to do something successfully nedda nti wokola kino kifa kiri kifa webifa nojjula ebirowoozo ebiyitirira biga amagezi sitaani gatandika okuwa kufa so tubeere begendeeza mu biro bino biki bye twambala biki bye tugula tuyinza okukomekereza nga tulowooza tukolera Katonda naye ng'ate tuli kukubira sitaani bulango
atulimu kubira bulamu yonna gye tuyitira mwoyo w'okufa akutambulira nze ndotanya abafu ndotanya bino ali omwoyo w'okufa nnondoola mwoyo w'okufa ndotanya accident biki by'oyambala wambadde engoye zijjudde obukookolo engoye zijjudde obuwanga osuubirayo ki osuubirayo ki gwe mwenyewe wekutambula n'omwoyo w'okufa kale mwoyo w'okufa oyo asooka ebirote by'obwakatonda byemyoyo byabyo ebiri abiwugula tokyajjukira byolwose toka so banaye naddala ffe tuyambe abaana bweyinza okuba okyabanga ttono naye bano abaana bano sitaani ye tageti ye so akaana akava buto nga sitaani akataddeko maaka kalono kati oba nti ennaku zino okufa tegakyali mawulire it is used omubiri ebikola ki ebisembayo so mwewala engoye zonna eziriko obukookolo kubanga oba olikolera bwakabaka bwa kizikiza ng'era obalangira ng'olanga ki kufa kankulekere omuwaaka kyamateeka 2:18 genda yonna ogisome mu biseera bye eby'eddembe gisome yakakasa ntawolomwesi obanga oli kwebuuza ku bafu oli mukweraguza oyegedde gisome ate ojja kutegeera katugenda wummulamuko nkomawo tujja kulaba engoye eziriko pentagram zaate zitegeeza ki n'engoye eziriko bagita zodiac eddiiki tujja kitegeera oba kitegeeza ki tujja kufunayo oluzungu olwangungu lwoyinza okuba nga okola ki otegeera kale kanetoolemuuko katono nnyo wenkomawo njala tutunulire ebintu by'oteekeddwa okukola kasita ozuukuka okusaba ekiro wakati wa saa 6 ku saa 11 things you must do when you wake up between midnight to 5 a.m. ng'ozuukusa okusaba bintu bikulu nnyo yawo biwulirize kubanga bantu bazuukuka ne basaba nga amazima nalala bivaako kubanga tolabawo nkyukakyuka nyo okubanga oyinako emitendera gy'obuuka ate njala tutunuulire vidiyo yaffe egenda okubanga eddako naye Kristo muwa obulamu bwo yabeera omulokozi waabwo gamba Yesu olwaleero nkuwa obulamu bwange era omulokozi era mukama waabwo tula n'akamwa kange nti ndokose sasira obutali butuukirivu bwonna bwe mbadde ntambuliramu nongose n'omusaayi gwo okuyita mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu amiina mukama nkwebaza olwa buli omu abadde alaba era n'abaana baffe atuwanga mu ndagaano y'omusaayi gwo abadde bambala engoye ziriko obukookolo nga tebamanyi bazadde bawe nga babagulira ninga nabo tebamanyi bitegeeza ki olunaku olwaleero mukama nsabye obagula amaaso ag'omwoyo sobole okutegeera biki bye bateekeddwa okuba nga bagulira abaana bawule eby'omugaso okubijja mu bitagasa okutandika olunaku olwaleero mu linnya erya Yesu tusabira abaana bonna naffe bennyini abazadde mukama wabanga omulabe badde ayitiramu ezo engoye obukookolo okubanga afuga obulamu bwaffe muloota abafu accidenti omazima obeerawo naye nga owulira ddala omwoyo w'okufa alinga akuyita mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu okutula ku myoyo gyonna egy'okufa gibadde gikulondoola gibadde mu maka go temuggwa ndwadde buli ssaawa ndwadde onaavaayo oli addayo accident tegwe tusobola kumala ku myezi 2 nga togifunye olwaleero endagaano yonna gye wakola n'omulabe sitaani mu butamanya ngikukutulako mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu agamaanyi agamuzuukiza agamugye emagombe leka naawe gakugyeyo eyo gye baakusibira mu butamanya bwo
gye weetwala mu busibe nga tomanyi gwali olowooza onyumirwa oyambala olabike bulungi naye ate nga mu nsi ey'omwoyo emmeeme yeewambibwa olwaleero evaayo yonna gye baagisibira yonna amagumbi gye gaagikwatira olwaleero essumulu lwayo era ofuuka wa ddembe mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu. Mukama akukuume omusaayi gwe gukubikeko mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu tusabidde. Amina. Kale kaneetoolemu ku katono tukomewo n'ebiki by'oteekeddwa okukola kasooza okuka ekiro okusaba. Dakiika zijja kuba 2. Shalom. Webale kulaba There is Still Hope. Okumanya ebisingawo tukubire ku 0752 34 14 47 oba ku 0761 08 83 15. Osobola n'otufuna ku email eya tishtv74@gmail.com. Eno ye There is Still Hope, channel y'essuubi.